Facebook nga ye omutima gwe kugamba nti lutalo oyo lutalo mama lutalo oyo ayimba amala nkwatako obukwasi bwati kimala bwati omwana omuwala yagenda ku Facebook naafunako erinnya eririmu lutalo naafunamu omulenzi ne batandika namuweereza ka request ne batandika okunyumya omulenzi namutegeeza nti yenze lutalo awedde emirimu nze gwolaba wano ndi lutalo deyawudi ono muyimbi ndi ye anaina lonki nga abiri mu mukaaga yenze kennyini omwana omuwala ne batandika okunyumya n'omuvubuka nga bw'amugamba ebyona ebivulu lutalo gy'anaabeera omulenzi asooka bimanya leero tujja kgendako wano luli tugendeko wano luli tugendeko wano wabula omuwala baba banyumiza emboozi nyingi omuvubuka kwe kumuweereza obubaka ng'amugamba nti ye nga lutalo bamumanja era bagenda musiba essaawa yonna kale yeetaagayo akasente alabe nga ayambibwa okusobola obutasibwa omwana omuwala ono n'akwata akasente n'akaweereza ku ssimu lutalo ng'amugambye nti nina essimu nnyingi naye ezimu tezirina mumannya gange kale bw'onaaweereza ssente tejja kugira mu linnya lyange naye gwe weereza buweereza omuwala ono kwe kuweereza ssente baabuwe omwabula agenda okugezaako okunoonya ntegeeze ng'agamba nti lutalo gwe yaweereza ssente takyakwata kumbe ssente yaziweereza mufere yeyamubye era bwe baadde boogera naye ennaku zonna zino essimu zombisi zimanyika wakomye ddyo zikubako anti wakomye ddyo zikubako okwogera naye kati byompeereza sibitegedde ani yakuggyeeko ssente Yalipa goma. Bitya. Bwenanti soko wanzo mbuli ni manye ngei je mfuna mkwanga. Esimu yote liko, ale sikisite gira cha mtu useku. Nange sima cha mtu useku, kwa mbeda kutu ute ya nwapa, ina mchati ya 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 mchati Kati sende wazimutwalira ku polisi. Baga nayo ku polisi naweza kusimu. Esimu eleta manyazi. Eri antanye simu nyingi eleta Henry. Eleta Henry. Esse. Eri chiji nsomere. Mawe sino nyako wano. Nina kutamu kuyo. Bambi omwana agenda okumpa esimu. Nga David lutalo tabanga nayo kachanga abaawo. Eyo. Zino esimu zombisi zimanyika. Wakomye ddyo zikubako. Tamata siri yuko. Anti wakomye ddyo zikubako okwogera naye. Eyo gye nkoleza nga komokozera naye kulu. Eno esemba wansi kati buli gyogyo yogerako nti iye. Esemba wansi wabu. Sata we yate mpate nemba alikote siri ye. Ate eri esooka buli gyogyo mwogererako. Esooka buli gyogyo mwogererako naye. Naye siri ye. Era gye waweerezaako ssente. Esa.
Nere tamanya chi. Yali ko heno lele ngo kupeta bangamba. Mai ya chama di sanere tamanya malala. Eh. Eh yamubi. Kakati, mwela iko kumumanya wa mufuna oja. Kale, chile kwa nina kufesi mungu. Kati, nima mwenye mba uwe mkwale da mwenga shifu mali mkwale da mwenye. Ile ya tema yoko. Se mwenye nyo? Eh, mwenye nyo kundu sifana nyo nyanga tandaba. Nima mwenye mwrabi. Eh. Kata uwekwa sandila na mwenye lisi vya mkasko vyo. Nita kota manambu zanga. Nga lika kusuni kwa nyo kwe. Na miti nje. Jena mago mo miti nga ni mwana. Na mwana mwende uwe nanda kida na yu nga mwenda yu. Acha ungaya ya gambu mwende uwe mfuka msala we. Tukwa nga te mkasi we aneo. Kala amuli za kwenye kumanye yu mfuake la mwede za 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 Bato teyamula bako, ditutala agamantu waluwa mfubu kakula binu na ya munonya. Kwa wato ni mkundi ndani ya kola kano mwona vila huye, kwa mkwa mwogu banyimo mfubu koye. Mkwa ya teko kubaye ya kwa kanyaka kwa duki mwoto kako, na kuna ya kati mwogu wakubi, mwogu wakubi. Kwa nina kumanya kwa hinda kwa ta mtajiri wana. Kati nge mbale ngambi mwala sigarenga ayogera na ikuwa kukua kwa mba ada kubesimu nga takwa ata. Kati sa kati kati hindi ya mwogu kutiti kati ya teko kwa ya mkato ni mwogu. Sigenda kusuka wano na yabantu be Kigoma Robert Zida ali au Kigoma Exotic Gardens olwalero temusubwa mukama akume mwera.